Wangi. Babura. Wangi. Gyebaleko. Kale ssebo naye gyebaleko. Bampise Kadima Namanja ne Kabogoza tuli ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki wano. Iye. Wabadde ogambye tukubire kiki? Tulina mupangisa munnaffe ku nyumba zaffe gye tubeera. Bamuyita Jose. Asomba abakazi. Ate akageri ennaku zino abaana tebali mu holiday. Ffe tulina abaana, ffe tulina abaana ku mizigo. Asomba abawala abakyusa nga ngwe. Buli kaseera abeera akyusa abawala. Abaana baffe tebeebaka. Banneighbors bonna bonna bamucomplaininga kwe kuyita ku Beat FM mwe mutuyambe mumukubireko. Bamuyita ani? Ye Jose. Jose. Yes. Asomba enkya n'eggulo. Ye. Kakati lwaki temumutuuza mu lukiiko lwawe wammwe ne mugamba nti katumwatuli wano ku mizigo gwaffe? Bannaye ne LC nanti yatulaga nti tefaayo tulipooti. Mwamutwalako ne ku LC. Twamutwala ne ku LC naye bo baatulaga. Ndowooza bo baabitwala ng'ebyokusaaga. Ate nze ndi muzadde. Ndi muzadde ng'omuntu. Muliko nga bameka ku mizigo egyo? Mizigo tuliko abantu nga 6 kubanga giri ku layini. Ate ye ogugwe guli mu makkati. Kati ki ekisinga obbatabula? Mbeekuulo kuleekaana. Abaana baffe ne basiiba ku mugomyo ekiro kyonna, tetwebaka misana kiro. Ate tebeeza tuli mu holiday. Karantiini tulina okwekuumira ewaka obutagenda bantu bangi. Omukulu yafuuka omukulu. Yes, ssebo. Kati oyagala tumugambe tutya? Twagala mumutugambireko. Abeere contented oba afuna omukazi omu awase oyo amumala. Ii, mukoye mbeekuulo oba abakazi bangi? Tukoye byonna, tubikoye byonna, tebikoye, tewali kyetwetaaga ku byonna. Tetuli bakoowu naye abeereko omuntu omukulu omuzadde. Mpozi yegwe Babura? Yes, ssebo. Kale katumukubireko, ogambye Jose? Yes, ssebo. Kuno twamukazaako na Kasombo. Kasombo? Lwaki Kasombo? Ku lw'ebikolwa bye kubanga asombasomba abakazi. Kale katumukubire Kasombo wammwe. Kale ssebo. Kale tova ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki. Alo? Jose? Storage. Gyebaleko. Kale ssebo gyebale mwana. Storage ani ono? Bampise Kadima ndi wano ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki ne Namanja ne Kabogo. Batutumye. Ani? Waliwo omukyala atutumye wano nga ku mizigo woosula. Ku mizigo. Neyibawo. Neyiba wange. Kakati Jose. Lwaki oleetaleeta abakazi ku mizigo? Kati mbaleeta kisole kimwana ate biki by'oyogera ati Kadima mwana kyali wange. Anti batukubidde essimu ne batugamba nti leeta abakazi, abantu balina abaana ku mizigo awo woosula, kwegamba n'obamalamu ekitiibwa tebakitegeera. Waliwo agaana omuntu okubeera n'essanyu mwana nga yesanyusa, waliwo ayinza omugaano omulemesa. Anti tetuganye okusanyuka naye abaana b'abandi obwonoona, omukyala kyagambye. Mbonoona ntya? Mbagamba musembere mbonoone ne bakenga. Nedda tobagamba kusembera kwonoona, naye batugambye nti abantu b'oleeta bakuba embeekuulo. Kati nabo bajje mbabeekuule. Wangi? Nabo bajje mbabeekuule oba bakuba nnyo embeekuulo bendeeta. Togenda kubeekuula bantu bakomplaininga, ky'olina okuwuliriza ogumire amateeka agaliwo, abaana bali mu luwummula. Kakuliremu mwana gwe kyali gwe. Bwe mba nga mbaleekanyize nnyo kitegeera nzigaye. Batumbule leediyo zaabwe zibeere nga zikuba nnyo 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 baleme kukenga byenkula kuba nze bwe mba mbeekula mbeekula byange ekitegeera. Kakati Jose. Ye kati ani aluleeta oyo mwana ndinnya mu bigere ani aluleeta ennyo oyo? Nedda nti omukyala atugambye nti oyonoona abaana bakooye. Ate oyo yandiba mama Meega kati nga ye bwe nali mutinkula nga teyaluleeta. Wangi? Nga ye bwe nali mukubisa embeekulo nga teyaluleeta ayinza okuba mama Meega oyo kuba yanninnya akagere mwana okitegeera. Mama Meega oyo yaluleeta mwana ate nemutereramu. Mama Meega wamukubisa embeekulo? Kiki mwana? Kati lwaki togenda n'amateeka? Badde mubona basula ku mize nakubisa dde embeekuulo naye nga bo tebaluleeta. Ogamba ki? Nabakubisa embeekuulo bonna ne bakuba embeekuulo bonna naye kati balyawo mbu nyingiza kano nyingiza kati mba mbayingiza mbayingize baabwe. Bonna abakubisa embeekuulo? Bonna nabakubya dde embeekuulo naye mama Mega luleeta kuba kimanyi yandeetako yanninyira musayi naye namukubya dde embeekuulo. Wamwagala ono mama Mega? Oyo mama Mega yaluleese kati mama Mega naye namukubya ddembe ekulo lwakuba nti ye bawa bawa abeerawo ng'atambula nga tamanyi nti mama Mega namwebadda. Kakati ekiriwo ffe tukusaba ffe ng'aba biiti ffe ng'aba biiti omwana ono abaana bano bawe ekitiibwa abato goba abakubisa embeekulo tekirina mutawaana. Kati gwe kankuliremu bwana Kadima. N'oyo omukazi kyava ambeetekako ennyo embeekuulo olw'okuba nti kati bali mulumaaluma nnyo naye aguma akkakkane kalantiini gwe nkyalimu just aninde bwe nava mu kalantiini aguma abe mukkakkamu nja mutwalira embi. Embi ze ziriwa? Zino ŋweno. Aa mukulu sebu kale kale mukulu namayanja musajja nga muyaye nnyo banaamusobola. Abanyini abamwesibako baleka bamusobola. Mbu bonna yabamala ddala ensi eno. Namayanja ne Anko Kaboggoza mugigenza gitya? 96.3 Beat Fama Beat Fama. Ekintabuli ky'omuziki.